Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze waswa Emmanuel mujye baliko obulambuga mabutya nsubira muri bulungi nyo ku lifestyle nabaga matukola byonna obulamu kikulu asiko obulamu tassa mukono tubagala nyonga muri balamu chovola batufayo n'obulamu tubufeko ona kula leo nchalideko nalungo abira mama wange tutambulideke eno emukono seta kukulwe mukono eseta webaite nanta bulidirwa ajituzo kuchalirako ku mama nalungo tugenda kwa tunyimyamu ku bulambu amabachala bwino kutambula abachala muberawo mutya abana banji mutekateko okubufumbo mutekateko okuzala byonebyo neye abasinga tebabatesetese n'abana bo mulembe guno temanja kola omwana omutuma kwa enene ali green tamanyi bya mukisenge tamanyi bya kuzala tamanyi kiddako mukosiza nyo family planning enteka teke inakubetya emboje tugenda okunyumyako ya bantu bakulu 18 and plus nenga yekusa kubachala okusinga twaka tumanyo manyabo abachala mu muzimu bulambo ensi mwe mubeza o family mwe mutali nsite kola chi tebelawo era nsanyuse nyo okufuna mukosiza okunyumyako ne mama nalo ngo mujanjabe atubulide ku nsonga z'ebyobulambu ezimiridde n'okulambika obulambu abakyala ddala mu abaana ab'obuwala mikono gyaffe na gye musinzirira obadde kyannyonnyola tukomye oŋŋamali nnaku mwenda ezaabaana abeera mu lubuto nga batudde oba ey'ekiise mutyo ati kuwa ennaku mwenda n'onyweramu eddagala eryo buli lunaku olinya omulundi ogwo ogw'okumakya okumala ennaku mwenda era ne nkugamba nti ennaku ezo we ziggwako ku lunaku olw'ekkumi komawonko kebiri Nze nange nkakasa nti omwana akoze eki? Ateredde. Nalongo. Bifa ku kyebyo ebintu akati nga ongambyeko nti abaana amanyi okwekiika kubanga nange ekyo bakingambako maama wange bwe yali anzaala atuzaala balongo yalemwa naye mbu abasawo bamugamba nti twali tukooye ng'omu yeekiise. Kati kitera kuva ku ki? Ati okwekiika kw'abaana kuno kuva ku ngeri nnyingi. Nga nze Nalongo ngamba nti ama enyumba eno ogiraba eyinza okuba nga nene ng'eriko n'ebisenge kati singa omukyala ambeera wano nga ntudde nga lwaleero ngambye nti leero nkooye njaga kusiiba mu kisenge kyange sijja kuvaayo temuntawaanya nyinza okudda mu kisenge ne neebaka neŋŋamba abaana temuntawaanya mpumuddemu leero kati kitegeeza nti n'abaana tebajja kuntawaanya ati nabagambye temuntawaanya kati omwana ono bw'abeera mu lubuto lwa maama we y'ennyumba ye ayinza okusalawo nti kambeere luno oludda neyekyusa kati mu kwekyusa kuno n'alemerayo n'atadda okwo kwe bayita omwana okugenda mu position etali ntuufu kitegeeza nti omwana ayinza okwekyusa bw'ati neyekyusiza mu kabina n'atuula n'abeera awo n'agayaala n'atavaayo ate n'ataddirayo ddala ng'alooza weewo wali awatuufu kumbe watudde si watuufu oba ayinza okubeera bw'ati n'alemererwa okudda kati nalowooza ndowooza bwendi bwendi naye ng'ate tekimugaana kubanga mulamu abeeramu nga mulamu bulungi era ng'assa kati ffe wano abalina eddagala lino eriyamba okurotatingisa omwana n'adda mangu ne tukugamba nti eddagala eryo Nalongo ndirina Nalongo tuyogera bingi ebyamagero yes omwana n'akomawo mu pozishoni era eryo eddagala limukola bwe riti n'ayanguwa okola ki kati Nalongo okuvaayo nyogere eddagala nyongera okukukkaatiriza kukendeeza ku pain eri mu kulongoosebwa abantu babuulire effects kyembi eziri mu kusala akaso buli mwana gw'ozaala kaakati singa abakyala bano baba bakola bye balina okusokaddemu katono balina omuzi ogutoa tugamba nti batya okugaziwa anti kyenjagala okubuuli nti abakyala bano kyesaatandikiddeko mu ntandikwa abakyala ennaku zino batya leba pain bonga bo obulumi obwebisa naye obulumi buno obwebisa bwe tuddako emabega mu byawandiikibwa nze nkigamba abakyala ababeera wano abazaala ebbanga lyonna nti omukyala yenna alina okugumira okuluma kw'omwana kubanga mu biwandiike baatugamba nti Adamu bw'amala okusobya bamaze okulya ekibala buli muntu Katonda yamuteekako kyalibeera omwami yamugamba muntu uyozo mwono janga kyoli kitegeeza nti abaami teeka okukolerera abakyala wadde nga kati baakivaako
abami bava kukolerera abakyala n'okubalabirira. Twaguddewo n'ekibiina eky'abakoto. Aha. Kakati abakyala bano twalaalikibwako kuva ku lubereberye nti mu bulumi obungi mwe tulizaaliranga. Abaana. Abaana. Kati ffe abakyala tukimanyi bulungi oba abakyala bonna balina okukimanya nti omukyala yenna gye buva ne gye bugenda mu bulumi obungi okuva ku lubereberye mwalizaaliranga omwana. Katuvudde ku nnono. Kakati tuvudde ku nnono zaffe zaawandiikibwa. Okuva ku lubereberye tugamba nti tetukyayagala kulumwa abaana twagala baba tujjemu bujja babateeke wali. Kati olw'okuba twagadde okuba shortcut kati babuulire ekivaamu. Kakati olw'okuba ng'oyagala kukola shortcut toyagala gwe kulumwa kugenda mu labor pain naye ng'ate omuntu okuzaala normal delivery kwe tuyita nti osindise omwana wo kwe kuzaala okusingako obulungi. Pain eba short lift eba yakaseera. Eba yakiseera. Omukyala ajja kulumwa olubuto essaawa ssatu oba nnya azaale omwana we agende mu nnomo. Addewo nga mulamu. Mpulira. Naye kati omukyala yeba n'amala omulongoosa omwana asigala mulwadde. Anti omala wiiki nnamba olya katidi. Ate olya emmere engere, ate olya emmere egonda. Mpulira tebanywa soda. Anti bw'omala okulongoosebwa olina ebikujjibwako okuliibwa mu buddo. Sooka bitugambe. Tolina kulya emmere ekaluba eneekola amawulu mu lubuto. Amatooke ago nago gaba gakola amawulu mu lubuto. Lumonde abeera muzibu nnyo. Muwogo abeera muzibu nnyo. Kati olina okulya emmere eri soft soft era n'esigala nga eri soft esobole okuyitamu amangu mu ki? Mu mubiri ereme okukaluba oleme okugenda mu manju okole ki? Wuzizite. Wuzizite. Kubanga kati guno omubiri gwe bamaze okusala guba guzze ofunye ebbwa ekisago ekitali kya leero nti kinaavaawo leero oba enkya. Omuntu bamala omugyamu omuntu awantu awo wabawagaza awayise omwana ate jjukira baba bakusaze paka munda n'abaana ne bagisalirako ne bamala okugitunga ate ate ne batunga n'omubiri guno ogw'ebweru kakati kitegeeza nti gwe omuntu oba mulema nga tomanyi ekitegeeza omuntu alongoosibwa abavuse mulema abanga mulema kubanga obulema bwo buli nti lwakuba nti bwa munda teri abukola ki teri abulaba ensonga lwaki bagamba nti tokola mirimu mu buddo obwo obw'okusitula ebizitowa oba obw'okukola ki olina kuba ng'otambula butambuzi wano olukindo olusobole okuguma mpola mpola naye ate nga sikutambula bye kwa lutalo. Obulamu bw'omuntu alongooseddwa bukyuka butya okuva ku nnomo? Omuntu alongooseddwa ate kati buno obwalu n'obwakyukamu buli obwedda bwalinga bwakufa kubanga gwe omuntu baakusirisanga wenna n'ogenda okudda engulu ng'oli mu ntaana nga tolina ky'omanyi. Naye kati owaleero baakyusaamuko nti bwe baba banaakusala basanyalaza kino ekitundu kya wansi kyokka kati gwe nwagulu oba otegeera era wabaawo omuntu obuvunaanyizibwa wano ku bbali omusawo omu nga ye akola gwa kunyumiikiriza kaboozi ku bbiri oli otya owulira otya otegeera ng'eno abali eno gye bakola ki bwe basala omwana okumukugyamu ofaako kitundu kino kubanga eno oba towulira eno ng'otegeera kati bye byannaku zino naye era omuntu okulongoosa okwo kulina engeri gye kugonza omubiri gw'omuntu ne gunafuwa taddamu kubeera kyekimu kubanga abatakyasobola kwesobolera ebimu katugeze omukyala yalibadde edda abakyala bedda baazaalanga abaana ne 12 ne 10 naye kati olwaleero gwe omulongoosa asobola okuzaala abaana 10 alina okuzaala abaana aba buli lwabamulongoosa batoola kubulamu kubanga buli lwebamulongoosa obulamu bwe bweyongera okukendeera buli lwebakusala obulamu bwe bweyongera okukendeera kakitegeeza nti obwongo bwona bwo buba affected ekikutuukako eno mu mubiri gwo gwonna kikwata ku bwongo otandika okubeeranga nga buli ssaawa ofiiringa ekintu ekyo olumu n'okulema okuddamu okuzaala ng'otya ng'ogamba ate era bagenda kunnongoosa ate era bagenda kunnongoosa kati omutima gwo guyinza n'okulwala ekirwadde ky'otamanyi nga gulwala kulwakutya kuli olw'okuba nti omanyi bagenda kunsala kati mulimu n'abalongoosebwa ne batabeera bulungi naalwawo ng'ekiso tekinnawona kati nga waliwo omwana wa neighbor wange abo baamulongoosa bulongoosa naye bambi era kati nze navanga wano neŋŋenda nga muyambako okumukola kuti kati mulimu abamu bwe bamala obbalongoosa olumu emisaayi tebagisenaamu bulungi negisigalamu negizimba negikola okukufufa abala babeerabiramu makansi abala babeerabiramu bipamba kigamba ebintu ebyo nabyo biri delicate nnyo eri obulamu bw'abantu singa omuntu amala okukolako ate n'akulekamu ebintu ebikyafu kati kitegeeza nti akwongedde obunafu mu mubiri. Abaana baffe ab'obuwala batandika okuzaala wandi advises omwana atandika okuzaala okukkiriza okugenda ku kiso bw'aba alina op
singa omwana omubwala atandika okuzaala talina kimugambisa nti agende ku kulongo okujjako ng'abadde nze kyensinga okumanya ennyo kyendowooza nti singa omukyala ayinza okulongosebwa by mistake nga tategedde nti omwana we yeekiise naye singa akimanya ngaobudde bukyaye asobola okujja ne tumuwa eddagala omwana n'atereera kati bw'akimanya vereleti nange awomba sikyalina ki option awo aba alina kusalibwa kubanga tebasobola ku nange zennyini sisobola kuzaalisa mwana yeekiise kati awo sikisobola sikiŋŋanga era nange bw'abazze wano ng'omwana yeekiise mugamba bugambi aa naye singa akimanya obudde bukyali singa akimanya ng'obudde bukyali era mugamba najja kubanga nze n'owaakabi na muzaalisa akanene ng'omwana we aleeta kabina singa azze mu budde obwo ng'omwana anaatuuka ano ng'omwana aleeta bigere kuba wamala okuleeta akabina azaako bigere n'onoonyayo ebigere n'obijjayo kati ate oyo gwe bayita kasowola omulongo kati ate n'omala n'onoonyayo emikono n'onoonyayo omukono omulala n'oguleeta n'osigazaawo omutwe awo ewali akabasi kubanga ne malwaliro batya okuzaalisa abantu bano abaleeta abasoosa ebigere kubanga asumbuwa akooya n'abasawo bennyini bagenda okugira nga nabo bakooye ate nabo babeera babiri basatu kati gw'oyinza okubeera ng'olumu oli omu gw'okola gyonna ate gwe olina okusindika omwana ate n'omuyambako kubanga kati wano nze nyamba ku balwadde bange bwe ndaba ng'alabika talina maanyi gamuyambako nga munyigirako ng'omwana ayanga okukolaki okufuluma okuvaayo nga musiiga eddagala nina eddagala lye mbasiiga ne kulasi oba nga omusiigayo n'omwanguyizaako kigaana ekiyamba omwana ono okubeera nga ekkubo lye likolaki lirambulukuka bulungi ligonda mukyala n'aba ng'ayanguyira omwana okukolaki okuzaalibwa kati nze siyagala nnyo omwana asooka kuzaalibwa kutandika na kulongoosebwa kubanga nze ne muwala wange namwezaalisiza ng'azaala omwana w'asooka yali aleeta ekyejo ne mugatuula mu ddagala eddagala ligenda kukuyamba ate kati mami olutonmanyiko nze guma omwana bamugumira ate sinze ngenda okuwayo nti bakusala kuba sirabawo kikutwazisa kukusala guma era n'aguma n'amuzaala nkifuna bulungi nnyo kati kitegeeza nti wabaawo n'okubeera nga kareji singa omwana oyo ow'obuwala azaala omwana asooka ali mu bantu abalina obuvumu n'okumwagaliza kwegamba kino nkiteeka nnyo nnyo ku bazadde baagalize abaana baabwe okuzaala obulungi batya nti singa omwana ow'obuwala afuna olubuto n'abanga gwe muzadde we akwewadde naawe beera nga atiise omunoonyeza possibilities okulaba nti ayita bulungi mu kintu ekyo mwagazise okuzaala obulungi ate gwe ne baba baakulongoosa paka kumala kuzaala tekitegeeza nti nno n'omwana w'omuwe eyo bamusale ye ayinza okuba ajja kuzaala obulungi okitegeere kakati nze waliwo wano omuwala gwe nazaalisiza eggulu baamugjaeyo mbuya kino wattaka naye nga baganda baaba babiri bakolaki babalongoosa kati ye nyazaala we gwe mbadde nga nzaalisa emyaka gyonna yamanyi kati n'agamba nk'omwana wange naye kaagende ewamusawo nannyanze omwana n'ajja wano n'amunsindikira kati bali baganda be balina ekirowoozo nti noono tajja kukolaki kubanga nabo babakolaki babalongoosa kati naye ampeereza omwana oyo nga ŋŋamba naye musawo nanyanzi njagala omwana ono asobole kubanga yamukwasa obutula myezi egi njagala omwana ono azaale omwana kubanga bali baganda be bagamba mbu naye bajja mulongoosa kuba nabo bakolaki babalongoosa naye mugamba si bwe kibeera kintu kino kibeera mu kwewaayo nakutegeera nti omuntu yenna asobola okusindika omwana ali asobola okuzaala kati noono bw'oba omukozeeko ng'obudde bukyali ajja kusobola kati n'amunkwasa naye mba nga muwa eddagala lyonna ery'okukozesa ebbanga lino era omwana omuwala yazadde ate yazadde bulungi n'okuyuli kati yeeyulise nti oba tumuwe ne wuuzi zino stitches era teyayulise yasindise naye kati eyo belive eri mu bantu nti omuntu asooka alina okulongosebwa nedda tekisoboka abeerawo n'azaala bulungi nnyo kasita oba nga buli busaawa oba omumonitalinga n'owuliza atibiti omwana eryena eri fine omwana ono ali ate kati ali fine kwega n'oba nga esaawa gy'abeera mu mikono gyo olina okuba nga gw'omanyi kikyali kubanga abeera mu mikono gyo obulamu bwe buli mu ggwe gw'omutegeerera naalo emboozi y'okuzaala mpanvu nnyo naye ng'oginyonyodde bulungi ate ensina ekola ki n'egitegeera lino lino eddagala lindabawano likola ku ki kaakati
Eddagala lino lyendina wano lya mitendera mingi. Mm. Mu mitendera gino emingi, weewa mulimu n'ery'abaami, abanafu, beegaya mu miki. Mbaani Naalongo, otandise. Kakati eddagala lino, omuntu nze Naalongo bwazze wano, buli kimu eky'omukolera mba nkimanyi. Kati muno mulimu abakyala abavaamu embuto. Baba n'endwadde nnyingi eza nabuguma kabootongo mulimu ebigalanga kati lino lyonna ly'eddagala ly'entabula kati ate eddagala lino tekibeera kikolo kimu endwadde emu ezo gitabula ebikolo nga 10 oba 2 kati oli ayinza okugamba omuntu nti genda ofuna akaki ekajjo ly'enjovu lijja kuyamba kubanga naye lyawulira naye ngaate mu kajjo ly'enjovu mulimu ebikanga 10 ebikolaki ebyongerwamu olyoko ojjanjaba ekirwadde ekyo kati omuntu nawunzika nga agamba nti nno bandagirira ekintu guni n'ekikozesa naye tekyamponya ovuwiki yakozesezza ekintu ekikolo kimu eyamuwulira tasobola kumumalirayo nti eddagala lino gatta nnyo na lino ate n'olulala abantu baba tebalirina kuba lino eddagala liva wala ate n'okulinoonya terirabika eddagala erisinga liva tulijja bundi bujjo tulijja kasese tulijja walya bbeeyi terifunika naye nga kati nkugamba nti abakyala abavaamu embuto abaagala okwoza mu nseke abatafuna mbuto abazaala abaana nga sekisi emu bonna mbakolako mbakyusa enzaalo nze Naalongo ngaba n'abalongo gwe bw'oba oyagala kuzaala balongo ng'ojja wano na mukyala naye omukyala azze wano ng'ayagala abalongo ekyo nkyogera nkikakasa nti omukyala bw'ajja wano ng'ayagala abalongo olina okubanga weekakasa nti bba wamubuulidde nti mwasheyalinze ekirowoozo ekyo kubanga nze eddagala lye ŋŋenda okuwa omukyala omwami ayinza okubuuza nti ate lwaki lino ozze kundoga ngate bulijjo bano badde tubikozesa ate lwakiki kati kitegeeza nti omukyala wo oba omwami wo olina okumubuulira ti munange mbadde njagala tuzaale abaana babiri gwe tobaagala naye n'agamba mbaagala nti kati tugende wa Naalongo tufune eddagala nti tugende ne mujja bulembwe nze ne mbagala mukole kino na kino si bingi bye njagala ku balongo si bingi ate ne nkyusa abaana ate ne ku nzaalo si bingi bitegeerekeka ate biwulikeka ate bisoboka kati Naalongo twogedde nnyo ku bintu by'okuzaala specialty y'okusinga eri mu kuzaalisa tekwalibadde kuzaalisa kwokka kubanga nkola ku bintu bingi naye abakyala nze n'abakyala bebasibye abakyala ennaku zino babasibirako nnyo embuto buli nsonga nkulu nnyo abantu balina ettima ne bbaawe alaba nga omukyala munne ali awo bakolagana ne bbaawe n'amugendera ku musawo n'amusiba omukyala n'akulungutana n'olubuto myezi mwenda ne gigwa wali n'ayigira ogwe 10-11 kati nze babandeetera wano bulijjo leka mbuuze bimu kyekibuzo kimu omuntu gwe basibiddeko olubuto kibeera kitya anti lubeerawo nga teruwuluma ng'omwana mwali ali anywa nga mulamu ne bamuwa ne deeti za sikaani nazo ne ziyitako of which deeti za sikaani ebbanga lyonna ziba ziri mu maaso kubanga sikaani tekuwa deeti yennyini kwonna kuzaalira ekwongeramuko ennaku kati kitegeeza bulotuka mu deeti ya sikaani n'ogiyisa oba oyitiddeko ddala kati wano eno nze Naalongo nkubala nkugamba olubuto walufuna mwezi kinti bwe guti kati n'enzirayo ne nkubala ogwokubiri nnaku bwekito ogwokusatu bweki ne mbanya nti omwenda guweddeyo kati ne nkugamba ng'olubuto lwo lwayitamu ate nenkebera omwana nga yatuuka dda kubanga nina wenkebera ne mbanya nti katono omwana atuuse ayiseeko oba tannayitako nze nekusumulula ne nkuwa eddagala n'ozaala nga tewayise na nnaku ssatu kuba bangi babajja emikono eyo babajja enaggulu ne babaleeta wano abamanyi ne bagamba Naalongo ono alemereddwa baamusibiddemu olubuto bo baba tebamanyi nti baamusibiddemu bawoza kimu babagamba nti agaanye agaanye okusumulukuka bagambye bagenda mulongoosa anti n'abaana tetambula kati gwe ng'omugamba ono omukyala baamusibirako olubuto kuba nze nnina okumanya n'okutegeera nze newe mba sina kyenkoze embeera wano lina ŋŋamba nti kino nange ne mmanya nti kino era ne nkola ekyo oli wa bulijjo olinga nze simanyi nange niraba bwerabe nange siri wa bulijjo kakati nze ŋŋamba omuntu nti omukyala
nje singa abawuliriza n'abalabi oli abaalirayo mukyala yo ngaoluto baalumusibirako nga luganye agezeko mukuwaddeyo offer mundeetere wano omu offer wagigabidde obasomera n'essimu amuwaddeyo offer mundeetere wano omu ngaoluto lwayitako dda nga luganye kuzaalibwa niwagenda mudwaliro bamugamba ligaanye nga ote bulijjo azaala bulungi nkuwe eddagala nkusumulule nkuwe eddagala lyange ate nkuzaalise oddeyo n'omwana wo ate eyo offer njimuwadde omuntu oyo bwali bayise ku mukutu guno njimuwadde era bw'azaalanga era aliddayo n'abagamba nti omukyala Nalongo weinaatawulirwa yanzaalisa nga nayita ku mukutu guno ne mufuna ate n'atanzijja kuwadde ekikumi sigenda namujja kuwadde ekikumi ngenda musumulula muzaalise atambule agende ewuwe baweredde enamba y'essimu muwe n'ekyogo kubanga nina ekyogo ekisookerwako ekisumulula abaana nina ekyogero ekinaabibwa abaana abantu tebamanyi nti nno omwana w'omuzaala osooka n'omunaaza ekyogo ennaku zino banaaza sabbuuni ekyogo ekisookera ddala ku mwana akinaaba omulundi ab'ennaku zino banaaba sabbuuni tebaba tebalina mikisa mirungi emikisa gyonna gisookera muli omwana n'omulami saagala kumenya mannya ga sabbuuni naye bajja ku maduka sabbuuni takola kati kubanga kuva dda abaana babanaazanga mazzi ga ddagala ekyogero ne kimujjula ne kimubuna ne kwegamba n'akimatira omwana n'aba muli emikisa gye ne giba mirambulukufu ne kati gwe bw'ogenda n'onaaza omwana amajaani byonna byajja okukola majaani onaamunaaza sabbuuni sabbuuni baateekamu ki asidi ibiki kati omwana abeerawo ng'abeera mukalukalu buli ssaawa abeera mugumu tagambwako n'atagambwako kati omwana mujje wansi ng'omunaaziza nze Nalongo nina ekyogo ekisookera ddala ku mwana akimunaaza omunaku omulundi ogwo enkeera n'otandika okumunaaza ekyogero kati omwana oyo nkakasa nti omuntu oyo bw'alijja wano n'aŋŋamba nti nze mbadde ku pulogulaamu weeti mbadde ku Uganda lifestyle ne nkulaba Nalongo naye nze osumulule ngenda kumusumulula era jjanga yeetegese n'ebintu bye kumusumulula nakuzaala nagenda kasita amanyanga nti obutole lwayitamu ddala luli myezi mwenda kitundu luli mu kkumi lumutamye alukooye ayagala kuluzaala ng'ayitawo wano Nalongo mpe namba y'essimu enamba yange y'essimu eyaku WhatsApp eri 07 06 6 2 02 47 eya MTN eri 07 8 6 15 33 Nalongo kati ensonga ezo ekyaddala nti ensonga nyingi zenkolako budde bwe buyinza otusalako naye buli muntu yenna gy'ali ng'awulidde Nalongo manya nti nno buli kimu nkikolako ekiyitibwa eky'abakyala n'abaami mbakolako naye aba abaami siboogerera kubanga njagala nnyo okwogerera abakyala kuba oli mukyala kubanga ndi mukyala weewaawo nga n'abaami bakolebwako bakyala naye era abakyala benkolako munnange mulimu abakyala ab'omulembe abamanyi okwogerera abaami baabwe nti nze munnaye Nalongo omwami wange alina w'atasobola wano n'omugamba munnaye abakyala bava wano ne pakeji z'abaami ngaze kuzaala n'agamba ati n'omwami wange yaŋŋamba nti Nalongo mubuuze ti kino nakino nankugamba n'omugamba mutwalire ye abalala baba benyuma mu sayizi abalala amaanyi gaba matono abalala baba ne kabootonga eyabatawaanye dda munnange abakyala baabwe ne baboogerera kubanga era wano abakyala be basinga okujja wadde nga n'abaami bajja naye abaami abajja baba batono naye ng'abakyala abajja olumu bwe baba bakolagana kiva mu nkolagana omwami n'omukyala enkolagana ennungi mu maka yeetwala amaka mu maaso ekyo tukifunye bulungi nnyo emboozi ya Nalongo eno ebadde mpanvu nnyo teswa agimalayo actually ebintu byekolagana n'okuzaala kubanga okuzaala mumuva obulamu ate abasinga tebuki ino pikyali biwanvu Nalongo ndoza tujja kufunira nala tayimu ajja ngeri okutujuliza ku nsonga z'okuzaala zino kuba bikyali bizo binnyo bye tuleseeyo emboozi ekyali mpanvu about this naye tujja kufuna nala tayimu tujja tunyumire Nalongo about this tulabe ekyokola noonya Nalongo ku namba z'essimu z'atuwadde oba noonya nze nja mukukuwa enamba y'essimu wano nja gikuweereza nikeesi olemeddwa omufuna mutira oba nga tuwe ku namba ya Nalongo nja gikuwa njirina mu ssimu yange oyogere Nalongo olungi nnyo mulabe ekiddako kuba banne okuzaala kuno okuzaala kuzibu nga bw'okiwulira abantu mukugalidde nnyo abantu bebasaza ebiso wano tugeza kuba nga tutaasa bulamu lifestyle gwe mulimu gwaffe si kumala gajja tekola ki Nalongo siibula abantu bannange oba siibuza enamba y'essimu
Nsanyisa nnyo mwenna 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 abali eyo. Obalagira obalagira bulungi nnyo singa omuntu aba Kampala. Abali eyo mwenna. Nsanyisa obbawulira n'okubalaba abanda bamwenna ku lifestyle. Era nsaba munoonyeeko Nalongo munoonyeeko nakakolera emyaka abiri mu egyo. Mwetaano. Ekyaddala obumanyirivu mbumanyi mmanyi akavo n'akaddo. Eri buli mukyala eri buli mulwadde abava e Kampala olinnya motoka z'emukono bw'otuuka bw'oyisa ku Coca-Cola waliwo stage eddako bagiyita ya Jomaali bw'ovaamu awo osala busazi kubo n'odda ku saidi ya kyaki era awo ababooda abasinga gwe kasita omugamba nti ngenda wa Nalongo ku kibira wadde ekibira baakitema naye kyasigala kibira bwe bakutwala ewala ekitali kibira togenda gw'ogamba kimu ngende wa Nalongo ku kibira Ninamba yange yesimu otambula nayo ng'olemererwa ng'okubako abava ejjinja bw'ove mukono bw'otuuka eseeta oluva eseeta oba okkirira nga n'onatuuka ku Coca-Cola otuuka ku stage gye bayita eya Jomaali oyita ku kyaki awo woviramu then bw'okuba akasimu kange ng'okonekitinga ku baboda nange nina ababooda benkozesa bw'oba onkubidde nsobola omuga agenda ku kkubo okimira omulwadde wange banaye neeyanziza nnyo abawuliriza ba programu eno lifestyle nsaba munjagale muneeyambise munkozese nja bakolera buli kiriyo n'ebyobufumbo ebyamaka byonna mbikolako kale wano kulesa ogwo omulimu gwaffe kutuusaako ebyo mubeere bulungi mwerafu.